bed space buli chimu ne ne kwata kwata ne tata wange tujje Dubai okitegeera so omuwala omulimu gwo omukulu gwali gwa kuchima mulenzi ku kisaawe I'm receiving ku kisaawe so kati time yatuuka ngo mulenzi ayina ku traveling okujja wano naye nti omuwala kolonna ku yali ayina ku traveling yalinganga yakafuna obufunya amawulire nti omusajja yawasa omukazi okitegedde yakuukako waya n'atuuka ku kisaawe n'agaana okukima omusajja ku kisaawe ku last moment so omuvubuka ngamba nanga madija natuuka ku kisaawe n'empungira ku kisaawe n'embonaabonera ku kisaawe namala 5 hours ku kisaawe nga nkuba essimu sirina ssimu nkozesa masimu g'abantu omukazi ng'agaanye okujja okunkima okay, manange tuli ku HK Media manya ne dobozi enze Hadija Kigozi. Mbeera mbatuusaako obulamu bw'omuntu wali ku kyeya ate nga tuli Dubai wensinziiro bawereza. Obulamu bw'omunnayuganda yenna ali mu Dubai nze mba mbukutuusaako wali wonna mu stories z'abantu, mu experiences z'abantu ate naffe mwe tujja eky'okuyiga. Olunaku olwaleero tulina stories gye tuzze okubeera nga tubawa. Omuntu alina okubeera nga gituwa essaawa eno tasobodde kubeera nga ajja ku show naye ate nga tugenda kubeera nga tugiyitamu olunaku olwaleero. Naye nga sinnaba batwalamu mu show nkujjukiza nti ebeera Speed Express yokka okubeera nga ekutuusaako visa ku discount esinga okubeera ennungi ate nga be batu empoweringa nawe show n'obeera ng'ogiraba mu ngeri gy'ogirabamu. Ndina abaami bano babiri naye nga sinnaba kubeera nga ate nkutwalamu mu story kabasooke bamala okubeera nga batwanjulira ku mannya gaabwe. Sayinsi okubalaba. Sayinsi okusanga nnyabo. Manya Sharif tuangalira wano Dubai tulirewo ne muganda waffe Hadija Kigozi sasa watukyalireko wano mu maka gaffe tubeeko ebintu ebitini bitunyumyanyumyamu kkoso esinga jjabyanjula manya neddoboozi nze Farid era ekiro kyaleero tuli wano ne muganda waffe Hadija Kigozi olw'ensonga emu gye tulina okuwasaganya ekiro kyaleero nga agenda jjanjula tube nga tujogerako. Okay, so kati olw'obutayagala kubeera nga neerabira ebintu ebimu ngenda kubeera nkozesaako ko ku audio zezimu guys eyansindikidde ate tubeere nga story tugiyitamu oboolyawo gwali eyobeere ng'omuwa ku magezi ag'enjawulo agayinza omuyamba. So omwami agamba nti naayina ba girlfriends babiri ali very confused tamanyi ki kyakola oboolyawo ayagala abamu abalaba sheeno babeere nga bamuyamba naye olw'okwagala okunyumya kweno story njagala naffe tulatinge kweno story ate tubeereko ne discussion jetubeera nayo okusinziira ku ebyo bye tugenda okuwulira mu story eno. So kati agamba ayina abakyala babiri oba ba girlfriends babiri omu ali Uganda omu ali wano Dubai okitegeera ono ali wano Dubai amaze naye emyaka 8 naye bwe yali nga tannaba kujja naye wano Dubai basookera Uganda ne beemanya mu bakadde n'abeera ng'agendayo ewaabwe abakadde boli bammanyi n'abo nobo bammanyi like nga beemanyagana famire nga mwomanyi nti nebye Uganda olumu oyinza obutakyala officially naye nga bakimanyi nti omwana waffe ali eno nga ne famire zeebuuzaganya naye nga temunaba kugendayo okukyala officially okitegeera so kati kyekyo kyekyaliwo nga bali mu official relationship naye nga tebannaba kugenda mu nnika ebintu bwe bityo so kati agaya gamba amanya sigenda kubeera nga ngoogera oboolyawo oyinza okubeera omumanyi ate n'abeera nga nga tekimuyisa bulungi newankubadde olwaleero tetusobodde kumufuna ye mwennyini abeere nga abitubulira ku ssimu naye nga yabisindise wano ngobaka so njagala abantu babeere nga babitegeera agamba nti no girlfriend one owe Uganda amaze naye emyaka 2 girlfriend we owa wane Dubai gwali naye amaze naye emyaka 8 ogenda kumbuuza kyajja kitya so kati agamba nti girlfriend one owe Dubai nga tannaba kujjana eno Dubai basooka ne babeera e Uganda nga bali mu relationship emanyikiddwa n'abakadde okitegeera so kati relationship nga bw'omanyi nti no tesobola kubeera straight batuuka ekiseera ne balemagana ne batendewalirwa so before all that happened omulenzi yatuuka lockdown yangambye mu kiseera kya lockdown yawe kyayingirirawo embeera we yatandikira okukyukira madamu n'atandika okubeera ng'anyiiga n'abeera ng'amuvuma nga buli kiseera nga oba ssente zaali omulenzi zikendeddemukko nga bw'omanyi ebya lockdown naye gayi yali asiba nviiri akwerako akashamola ate omuntu bw'abeera ng'alina omulimu gw'emikono
asigala ya chaino mulimu. So ya gena nga do to do na binanga no nyaba clients nga bakolera ko mu nyumba zaabwe. Ngo mukazi ali Uganda ulwe bachali Kampala. Bachali Kampala. So kati awo mu kiseera kya lockdown gainga agenda akola do to do abiranga services azitusa kuba clients ku mulyango ku mulyango. So kati omchala natandika okubiranga anyiga ngo msajja bwakoma waka omwala anyiga na ulira obusungu. Kati gai yatuka kiseera ne bimutama bambi. Nabiranga olumta kyayagala nakudda waka. Nangamba nti Hadija natuka kiseera nga si kyayagala yadde okudda waka okulaba ku mukazi wange. Si lwakuba nti simwagala. Naye nabeeranga mbwera likirivu nti ngenda kutuukayo omukyala taniko okunyombesa. So nangamba nti wallahi saagendako omubwenzi, saayendako ku mukyala yenna, wabula nabeeranga mikwano gyange ne ninda obudde ne buyita nga njagala ntuuke nga yeebase. Naye nga musanga tannaba kwebaka. Okitegeera? So kati gai natandika okugenda nga wakanga dayoleti asange nga yeebase. Naye ngera amusanga akyatunula n'amuvuma obudde ne bukya so ne balemagana okutuuka ku yolevu. Kati gai n'agamba taata we kubanga omulezi yangambye Dija nali nkolagana nnyo ne taata wange ne munyonnyolamu ebigenda maaso maka gaffe. So ne daddy wange n'angamba tupangire omuwala ono agende Dubai akube ekyeyo. So gw'olindeko kati weyawuliranga omukazi amususseeko kubanga amuwa punishment yaleta yajja ne idea nedda oku ti yali tamuwa punishment naye batuka ekiseera nga lockdown yeganyo nge ewedde ngenatera okugwa n'agamba nti zino sente zinkoze do to do kampangire mukazi wange agenda kuba ekyeyo mu bulungi osanga bw'anaabeerako distance oba laavu enadda. Okitegedde kuba abantu bwemwe wamukko ka space ebiseera ebisinga there's a way how you refresh. Bwe kiri kituufu simanyi bulungi simanyi. So kati gai yangambe nangamba nti nagamba nti kansonde sente ka nabulira muzeyi wange idea ne mugamba waliwo yansomeddemu nangamba nti girlfriend wange asobola ogende Dubai akuba ekyeyo muzeyi wange nangamba that is a beautiful idea ne tujigenderako gai nasoloza sente naziteeka mukyala bamulete Dubai. Okitegeera omukyala awo nga anaatera okujja Dubai era still yali tasalikako musale. Okitegeera naye era embeera iyo yasigala ino okugenda maaso kuba already process baali bagitandise dda. So omuwala bwe yajja wanene Dubai ate embeera neyeyongera okuwa seninga. Omuwala n'abeera nga takyayogera na musajja n'abeera nga takyakugamba enkolagana neggwaawo. Emirimu gimufudde busy. Yasooka nga tannaba kufuna mulimu n'abeerawo waneeno n'ahasolinga era nga bw'omanyi naye era nga ne communication ng'esalise. Kati ono omusajja bwe yalabanga nga communication ng'esalise n'abeera nga tebakyalina nkolagana nga omanyi abasajja yafunayoko girlfriend omulala y'ono gwe njagala okukuleeteramu ow'emyaka ebiri gw'amaze naye. Okitegedde? So kati bwe yama girlfriend y'ono gwagamba gw'amaze naye emyaka ebiri amaze okumufuna akukutanga naye atuse ku point nti mama w'abaana azze wano amuleseye Kampala taina gwali naye n'agwa mukwano n'omuntu omulala. Bwe yagwa mukwano n'omuntu omulala n'amuyingiza mu nyumba nga bw'omanyi banneiba eno ne babuulira ono ali e Dubai nti omusajja we yawasiriza mu ki mu nyumba yammwe. Enkolagana yaliwo naye nga ntono nnyo yakwenoonya. Okitegeera omuvubuka yangambye nangamba Hadija natuuka ekiseera n'enzikiriza mu mutima nti omuwala ndabika si kyamulina agenze. Okitegeera naye n'ensigalira okwegumya nti nali namuteekamu ssente ate akakolagana akaliwo akatono tomanya oboolyawo tuyinza okuddamu naate emala amusuubi. So kati awo ng'omuwala amaze okujja eno oli bimaze omutuukako nti no omusajja awasiriza mu nnyumba yo yangamba nangamba Hadija girlfriend wange ono gwe nafuna yampa emirembe nga sikyajulira na ssente ze nateeka mu mukazi wange kugenda Dubai. Kwegamba okutwaliza awamu yamwerabiza ennaku. Yamwerabiza ennaku. Okitegedde
omuwala yanchunya natuka nokunkasukira ebintu ebweru mula mugoba nga mvuma nanswaza mbantu natuka nokunkasukira ebintu ebweru nga mugoba genda wawasa omukazi omulala okitegedde waitawo akasera katini agai yanga menanga matyadija nali nsaba ekintu kimu mukama nyambe nfuna omulimu kubanga kyenali nsigalizza okusaba Katonda nga bwafuluma ebweru ebintu ne babimukasukira enkeera ng'akomawo nga jayigayirira so kati omuvubuka yangambye nangamba nti Adija nasigalira ekintu kimu kusaba Allah nyambe nfuna omulimu nvire omukazi ono mubutuufu nga byampisizaamu bingi naye nasigala nkyakolagana ne girlfriend wange ali e Uganda era nga tukolagana bulungi nga mucekingako all the time nga kwegamba connection weri naye ngono omukyala Uganda ye tayina kiyategeera n'ekimu kati oluvanyuma of course oluvanyuma nga bamaze okumitinga yamala n'amunyonyola amazima naye nti era omuwala we Uganda yasigala akyagumikiriza Yamala n'amunyonyola amazima yamala yamubuulira nti ya ali e Uganda timbera nono ya ntinzize eno naye sina kyakola okujjako n'omuwala yagenda okubeera nga nkolera bwati ne bwati naye sikyalina ssente zisasula nnyumba batuuka ku kiseera ng'omuwala alina okukwata ebintu abitwale ewaabwe kubanga nga gayi takyasobola ku affordinga ssente za nnyumba ate ng'alina n'oku affordinga obulamu bwa wano okitegedde eya Uganda so kati n'agamba omuwala nti ssente ze twali sasuddemu ennyumba kanzi saving nsobole okola visa change kwata ebintu obitwale wa mama wo omuwala baali basula kabowa n'akwata ebintu n'abitwala paka ewa mama we o baneibo olwategeera nti n'omuwala apakinze ebintu ne bakuba essimu e Dubai balinganga abaali bazzemu okusiikula omuwala buto owe Dubai omuwala n'atabukira omulenzi bubi nnyo n'amugamba ebintu bye twakola ababiri omuwala bye ebintu byange n'asindika maama we waabwe w'oli omuwala bagende bakimenye ensonga zagwira ku poliisi okitegeera n'abaswazaswaza ku kyalo omuwala n'agamba omulenzi n'amugamba mukwano bw'oba onjagala tukwate ebintu tubibawe bino ebintu bakola bikole okitegeera omukazi alimu amagezi omukazi ategeera kyaba alina okugamba osigaza ekitiibwa kye so kati omuwala n'abakwata ebintu ne maama we bambi baali very humble okusinziira omulenzi we yanyumiriza n'angamba nti bakwata ebintu ne babikwata ne babiwa famire y'abali okitegeera naye omuvubuka yanziriddeko emabega n'angamba nti Adija okumanya nga omukazi ono andabiza ennaku nnyingi omuwala ono okumanya andabiza ennaku nnyingi bwe nali nkyali e Uganda bagenda ne bafeekinga olubuto ne baŋŋamba nti n'angamba nti ali lubuto nali ndi ku mulimu nga mukwano gwankubira ne maama we nga baŋŋamba nti Sharon agudde mu kinaabiro olubuto ne luvaamu nagenda mu depression okumala emyezi ebiri lwa lubuto kati amala okuwona ddengulu stress y'olubuto eweddewo agwa ku ssimu ya mukazi wa agikebera nga message ezirimu n'ennyazaalawe bali mu kunyumya ku mulenzi n'aŋŋamba nti maama yatuuka n'okugamba nti kiki ekimuleetera okukebera essimu ey'omukazi mbonno omuvubuka yakebera mu ssimu n'aŋŋamba Adija tosobola kikkiriza nnyazaala wange kennyini nga yali mu kunjogerako ne mukazi wange awaka ng'agamba nti nno yamwogeza n'agamba nti yagamba nti nno wabula bannange kano akasajja kakwagala konna nga bwe kakaaba obuziga nga kagamba nti ofiiriddwa omwana yamugamba mbu afiiriddwa omwana n'akaaba n'agenda mu depression n'alwala okumala emyezi ebiri nazaala we nga banyumya ne muwala we nga bakudaala bye yasanga mu ssimu omulenzi n'abigwako voice notes n'azeeweereza okitegedde ng'olubuto baalufeeki nga telwaliwo naye bali baagala kulaba oba omulenzi ayagala ki omuwala nyazaala we n'amugamba twamukubidde essimu yenna n'agwa eri ne yeesansabaga yenna n'agwa eri n'akaaba amaziga ne yeesansabaga wabula bannanga akalenzi kaakutegeera nyazaala omulamba nga yali mu kwogera ku mutabani we okitegeera
omulenzi n'awulira stress n'akwatezo messages n'azisindikira n'amala n'agene wa taata we kubanga omulenzi yangambye n'angamba dija mami wange yafa so kati daddy wange best friend wange nakwata message ningenda n'enzaga daddy wange ne mala okuziraga daddy wange n'ayita meeting ne tutula ab'oludda lwange n'ab'oludda lwa mukazi wange so kati bwe batula mu meeting ab'oludda lwa mukazi w'omuwala ne beegaana gai n'ateeka mu ki voice notes nyazaala n'awulira ng'aswadde okufa obufi taata w'omuvubuka n'agamba nti no toliddamu kubeera n'oyo na mukazi oyo kakibeere ki omukazi we Dubai toliddamu ngenda kukola nkyo n'ekisoboka okulaba nga mbaawula okitegeera so ne baawukana mwaka akaseera n'angamba nti dija twakukuta oluvannyuma bambi nga mukazi wange mpulira mwagala ne tutandika okubeera nga twerabira mu bubba nga tugenda mu woteri gye twerabira ne twawukanira ddala naye oluvannyuma ne tumala ne tukola ki ne tuddawo okutuuka ku eyo point we twatuuka okubeera ng'omuwala ajja mu ki mu Dubai kati omulenzi waali confused waawano okuva omulenzi lwe yafuna omulimu omuwala amugamba nti ali lubuto omulenzi ali confused agamba nti no siri ready kubeera n'abakazi babiri naye ate mpulira sisobola kukyawa mukazi wange ow'e Uganda ku lwakubanga omuntu atalina kyankoze ntandika ntya okubeera nga mmulekawo ate nga siri ready kuwasa bakazi babiri so kati ali awo ali confused tamanyi kikyazaako naye mu kunnyinnyonnyola yangambye n'angamba nti okuva omukazi lwe yamugamba nti n'alina olubuto yakyuka akuba ewaabwe essimu asindika ebintu awaka aweereza kasente ku baganda be jukiro baganda b'omulenzi omulenzi weebale nnyo kwegamba azze mu senseze we yali alina okuddira musenseze teyadda musenseze right now azze musenseze so kati gaya ali confused agamba tamanyi kyakkola omukazi ow'e Uganda amukola atya kubanga tali ready kukwatinga muntu atalina kyamukoze ono omukyalo owaawano omwana amwagala kubanga agamba nti adija nkuze mpulira njagala omwana omwana amwagala ate omukazi yamwagala so kati awo omuvubuka yeyo ye minzaani abatulaba ku HK Media mwenna oba bawulidde story yange esuubira omanyi saidi ki gy'ogenda okuyimirirako ngo advising omwana omwami ono obeere ng'omuwa ku magezi ate ge yeetaaga okubeera ng'akola ki ng'amanya so nga ffe tetunnaba kugendako mu details za story okuba nga tujyogerako nkujjukiza nti oli ku HK Media ne Hadija Kigozi okutuusaako obulamu bw'omuntu bwali ku kyeyo gwe n'atulaba ku YouTube channel yange oba ku Facebook oba ku Instagram okola kyakabi nnyo ate nga ne Speed Express nayo ekoze kyakabi nnyo okubeera nga etuteekamukko amaanyi okulaba ate nga sheeyimirirawo so kati bannanga awo bwe tugenda okutandikira mubiwulidde like chenjaga lugamba like ensobi zibawo kitegeera abantu bonna bakola ensobi wewaawo ezokuba yasanga bimessaging anazaala we like amugeyako ne mukazi we okitegeera abantu abamu balina embeera eziriwe okitegeera ate abantu abamu like ogenze n'ogamba nti yakikola nga baagala balabe oba omusajja ayagala ki omuwala okitegeera bayinza okuba baakikola nga baagala bakakase nga bawulira bamwagaliza naye okuwunza ekyo tekibeera tmach kisobola obeera tmach like nkuga nsobola okukola ensobi okitegeera naye nga simanyi ndi nsobi like gosobola obeera mu mukwano nange okitegeera nkwasiza nkuleesewulira nkuleese ewaka obeere ewange like n'otuuka ekiseera ngo njagala nnyo in that nga tokkiriza oluusi na mikwano gyange kujja kiba tmach era nze nyinza okirabanga ekibi naye nga ku mutima gwo tekitegeeza mbuoyina empisa mbi obabiki okitegeera sometimes abantu abamu beetaaga okubeera nga babeera advised oba ebintu ebimu omuntu abikola obanga aliko kisikitegeera n'ekirala like buli muntu yeetaaga second chance okitegeera ayinza okuba watugwe faridi kyoyagala okugamba nti nno omuwala ono w'okuddunga omusajja ono amuddirimu nze ngamba yaali muddiddemu lw'ensonga zange zino kitegeera kuba nze mbadde kuno ku ddungu ne experience emala byendabye ebimala ne relationship zendabye ezigudde
simani. Like zenda vye zili successful nezi ganye ze nyingi but demu nezo tabademu nezo olengedde na yenze chemanyi chintu chimu era chenzikiririzamu ekisoka sikiririzamu long distance relationship wo Uganda fine jali mushitegera wo ino kuyingirira mu Sharif Farid at confuses emu kagambi atenti no obantu bakola gundi. Sorry, I just had kids in long distance relationship. And you're watching the kids in a long distance relationship. You're a lot of Uganda. Kubanga soko ulavi, unagena muzala momu wano. Na ye Farid, choga mantino wanotewali wabantu wabali married na inga baina ba girlfriends, inga baina ba Charlie Kampala. Uwe wawo, chocho, uliose no chogirako. Just now, wabi ambabu ya. Bisele bisinga era wonafune bisele byeddembe n'omutuuza wansi n'omugamba naye uno mwana goli naye mwana wabendi goli naye omuyina mu future ajja kubuulira amazima. I know answer zisinga 99% zijja kuba zifaanagana era ng'ogenda olaba etuulanga weewakeera kitegeera naye ona agenda muzaalamu omwana kitegeera. Oli owe Kampala. Ani yakugamba tino buli mukazi gwe bazaalamu bamuwasa? Ya kituufu si buli mukazi nti gwe bazaalamu nti bamuwasa. Naye amaze naye emyaka munaana. So what? Nze ndaba kati mba mutu. Mu myaka egyo munaana bafunye kaki? No kati batandise okula nti balabika balabeku. Bafunye mbivumo. Nakwerangira. Nze I disagree with Farid kusongere ezimu. Okay. Sija kulima ina byayogedde msimanya nazala yakola ensobi. I believe at a certain age bracket mulimu ebintu bebatakolera mu nsobi. Omukyala azaala mukazi wo watukira okwogera ekigambo ng'ekyo simanya akasajja kakwaga konna kagudde eri simanya nekabiki. Ekisooka gwe ng'omusajja kiba kikulaga bakutunulira nga inferior. Toyina nnyo kyamaanyi ky'obungerako mu bulamu bwabwe mu famire yaabwe. Either balina kye bakufuna kuba omusajja waba ogamba nti yali akola emirimu gy'emikono genda door to door n'anoonya akasente omukazi kye yali akolebwa kayali mu buliri nga yeebase. Ate nno nina ne we sikugambye we mbadde neerabidde by the ones jukiza gayina ng'amba nti nno Dija omuwala yangamba nti nayagala kola business. Ne nkwata sente zange zonna ze nakola mu lockdown nga tannaba kujjaano Dubai okutuuka okumpangira okujjaano e Dubai nasooka mmukolera business ng'agenda kutunda ngoye. Sente zonna ne zifiira mu business nga mu kifo ky'okufunamu amagoba tuongera mu bwongezi. So era ku business eyo ze sente ze zimu gye baatunda omuwala okujjaano. Wagala kungamba nti wenkola business neegwa. Obo omuwala eba amukolera business n'egw'ensobi yaliiye bani lulabyeko business nyingi ezigudde naye nga not willingly si nti nange nkeera kumakya n'enjagala ego niweeba yanye yennyini nga nze aziteddemu ssente esobola okitegeera. So olw'okuba oyo omukazi yalinamu ensobi ze ne famire ye tekitegeeza nti buli wamu mukyamu okitegeera. Ate n'ekirala bali wano ku ddungu bamanye embeera gye bagenda oyitamu na buli kimu kyonna bali wano bonna. Sharif, nze mu byonna omulenzi by'ayogedde Sharif oba Faridi sirabyemuko kalungi kalikoona omukazi ow'oku ddungu. Nze kyenyinza okwongerako 8 years it's a long time. Buli muntu yenna wabeera ne munne for 8 years kiba kitegeeza mulimu ebintu bingi by'omanyi kumu oga Dija tubeera ffenna Dija muyina ebibi bye binagumira bimanyira n'ebyaccepting n'omukazi n'abyaccepting but kids obagana mulimu ebintu ebyotagenda kuaccepting. Ate ng'omuwala ali mu kugamba nti omanyi story ng'enda nzijukira mu mvubuka byangambye omuwala agamba nti nno omuwala ono w'okuddungu agamba nti nno yenze mukazi wo toyina mukazi mulala yenna togenda kubeera n'oyo omuwala kubanga ono omukazi owa wano ku ddungu yamanyi omuwala weeri. Weeri. Bapikerere bono bamusindikira ebifaananyi era ngawo omanyi ebye Uganda. Ebyo bibeeramu mu bakazi it's okay babeerayo n'ababagamba okitegeera either way toyinza nenya musajja olw'okuba nti yafuna omuntu amuwa emirembe for 8 years okiba ng'omusajja yali abeera munnaku ono amufuma amuswaza
amtadde mu akasente yibezimbe nenga still omukazi ye ta appreciating business is obolo gwanga Farid wa you get it's part of life which together bibera mu business naye che nebo ze myaka jojo na munana nga muno to mzalira nga yo yadde nakana obera wajja kulya obera kiki kyoliko kale 8 years twins obutazibala kubanga gambye batandikira ku somero katubalenga 5 katubalenga 5 so kati ezozo na 5 years It's okay. 5 years. 5 years. I was in the middle of the year. Which is okay. Adija chenjara okugamba ono omukazi fine abadde mu nsobi za akoze of which nyingi okitegeera naye olaba atuuse nakkiriza obuto nakkiriza n'okuzaala okitegeera ezo kuba agenda akyuse omuntu asobola okukyuka Sharif n'akyuka n'atuuka n'agamba naye nfaaki Kante nene n'omwami wange ate kati atuse ku ddungu afunye omuli. Abula bannange. Simanyi na lwaki nseka naye ng'ekiriwo ekisooka. Tekitegeeza nti omukazi yenna gw'ozaddemu gw'ogenda owasa. Okitegeera omusajja azze omulese ku kisaawe. Like obusungu obumanyi. Okimanyi nti w'onyiga osobola okukola ekintu. Omanyi nti ne Dubai waneno nga waakayingirawo. Omanyi nti Dubai etiisa. Yonna yonna. Gy'ogenzeemu nga tolina gw'omanyiiyo kitiisa. But the thing is, like now, Sharif w'oba onyiize. Trust me, oyinza n'okukola ekintu. Ky'otaalikoze. Sikutuuka kweresa. For someone gw'abeera naye for 8 years. Aze munse ngwira tosaba mmoleka ku kisaawe to be honest kyekisooka okulaga like relationship yabana abantu nti yali toxic okuva dde mabega okitegeera atuuse wano olw'okuba amaze ofuna omulimu embeera omuvumyevumye bed space omuswaziza olw'okuba afunye omulimu kati omugambo oliri buto it's okay I'll accept things but nze embeera mbigere byoyo omusajja she's not the right woman gweyandiyagadde like kubeera naye olodi yabeerako naye for 8 years okitegeera Yeah, fine, amanyi kikyali and all that. Naye tekitegeeza mbu nno amaze kulinda afune mulimu alyoke akkiriza olubuto. Yamala kulinda mulimu okusinziira ku mboozi ya Hadija. Amaze kulinda mulimu n'alyoke agamba. Omuvubuka agamba nti nno we namala okufuna omulimu ne ntandika okukola. Omuvuwala kati ali mukungamba nti ali lubuto. Era tasobola kundeka ngende, tasobola kunzikiriza kufuna muwala mulala. Yakakasa atya muno olubuto. Mulimu ebintu Abana sijja kulimba mulimu abakazi abamu nga bo babi okitegeera bye byogambye musimanya kati yaterera asindikira kati kankubuuza Hadija simanya kati lisefadi muganda wange nkwagala okitegeera naye ntawanyiza omazeeko emirembe ne twawukana okitegeera kati otandise okusindikira Fadi sende kiki oba ogezaako okukola kulaga mbu kati weegula mbu oli mulungi lwaki wali tozimpeera wali we nali nzaagalira nga nnoonya omulimu anti nsobola okuba nga nkola ensobi ne ntuuka ne nkirealizing that mbadde of course owaana okukola 10 years No, listen. Nsobola okuba nga nnina ensobi zenze nkoze. Kwaserango omuntu yenna nti obeera n'ensobi. Yeah, exactly. Naye buli omu alina engeri gy'aba ayagala yeeyozeeko ezo ensobi. Okitegeera. Ye nga yayinza okuba talina muntu amuadvising ng'alaba isaawa ezo kye kimukolera. Okitegeera. Because basically, Sharif, wenoonya mbu kino ekintu kikusanyusa nnyo. Of course, teri muntu as in kintu kisinga mmusanyusa nga kulaba famire ye ng'eri happy. Okitegeera. Yeah, you know, it's okay. I'm going to go to the house. Si kye kintu mbu kye mbeera awo ne mbeera nnyo ngamba yo wali meant okubeera bwe batyo obulamu bwe bwali buyina okukyuka nze okukyuka kwe nandiyagadde ekisooka mu mpisa
abantu abali around yengeri joba isa nati zezine mpisa chiki zaachu ya chusiza mwachusiza mwe yali akole bintu ebimu tachabi kola waku family kusente you get there that's material ikitegera njagala ebintu kati ebisinga ko just sente njagala like emirembe around you njagala nti wembera nawe mpuli de sanyu ukitegera njagala nti ndi free wembera kwe kuchuka tachaulira sanyu nga ali naye tachamuwa mirembe banange Farid ateta tusasa nyebyo sabi mubuzisa kagoli agambye mbo agala chintu ngasimati watu kila fukoso kuwa mkazolu mute lachi bashitegeza baba tuse wale mirembe jisinge jo mganga wange Anaka kwena tulengela tuliku HK Media manja nedobo zienze Hadija Chigozi ya batu wa mwena Doza tensions wila banyumi debulu njinyo chokusala hona ngesichi manyi kubasi manyi saidi ya kugwako Mchalo we Uganda na ye wali Ateno mchalo aliwa no kudungu bambi omukazi w'olubuto omuntu okukweti kilo omwana atena chosi cha mzanyo Sondo uza kati chibuzo nchilese mikono jamwe omwami agenda kubera ko kushonga ate alaba abirenga afuna mwechi singo kubele chirunji. So guys, mu wa indi zanachi? Yeah, nze winding up na ngamba that guy, like, aso, like, okutula wansi na abanga yete gerezo muwala. Ushiteke, nga woma nyinti omuntu era like, inzo utabula munso visa akola, but actual time, wabango ate agambye no gamanti omwana amwagala, which is very, very good. Agala omwana akuze. Exactly. Chirunji nyo. Achwe time yetegereze mukazi we. Buli kimu. Tumanye yo mase ebintu binzo okuddamu. Senti buli muntu akola ensobi Sharif Muganda. Chimanye owulira byenjogera te making a sense right now. But the truth is banna teri atakola ensobi. Ate teri atakyuka. People change. Okitegeera. Inzo okubadde mubi. Time netuuka nga wallahi. Only far different. Since the anger was way back. Sharif. People change. But I want to have a singer. Abamu tebachuka. If you've lived with someone for more than 10 years, Ochitegera, you know each and everything. About them. Ochitegera. Echisoko obomanyino kumanya tikatolo muntu, you know, pretending. Nze. Endo nze. Nirange na sigala njogera chino. Omukazi. Oyo. Si yani bado mukazo mutufu ono guy go yani yitegera have a match I know lobuto go yani agadde like expanding you know the rest of his life with yitegera okale ayine ebintu byachuse ogaba sende simanya wa family yenze ebintu was still even up to now ebintu bitinyo abira go muntu byabulijo yitegera inzera nsigala ngamba chitufu mwana mwagala chachisinga obukulu chitegera that's a very very good thing omwana yeta mwega na wachibanga dala chitufu na yewuwe wachinajude tunda manyova wasi uwe chitegera but akakane chintu chimu wabaga ya tandi sokola yewu hude chitegera tewali chimu papisa ambu simanya ate umwana mwagala chigena vera oh, it's okay but yewu hude but still umukazi oyo amuleke asoka pedeko mu life ngali yeka ayigo kudamu kwe ya gara. Yete gereze bintu binji. Confidence. Mwishite komeo. Alikola bintu rokuba rushing. Oburo kubwa mkazi ama gara. Uli mwabantu ama gara abantu. Nga yene wakila kumachana mga nembu tofu. Mkazi woyo si mutofu. Nga yaga maaze wendi. Na yenze mwenzira kema abe ganga tetunaba kugira. Nga tetunaba kubakusho. Chino tata uwa mvubuka che ya gamba na gamba antino. Toli damu kubela na mutabani wange. Paka. Abazande baneno na boba manyo kogere bintu. Tata mtufu chogera. Ochitegera chiba nga guy ya playing audios. Eza nyazala wewe ya yogera. Masoga mzei wono guy. Ochitegera. Omuzade na chitufu choka chayani gambi. Chiba chila gira wu. Nangi nwaba muganda nge mugambi la yuwa dala. Uyo mkazi wa family nga yuwa na yuwali siba tufu. Okay guys, amanya nidobo zienze HK Media. Hadija Chigozo kutu sako blambo mtu wali kuchia. Atenga tuli Dubai mu experiences za bantu. Mubulambo abulijo. Mwetu funila echo kuiga. Go inanda bomlodi kwa kusoka. Njiga kagamba kwa subscribe kwa nangu joining a show. Ate woboli ku Facebook kwa ku Instagram. Be nangu liking a page. O following kwa nangu joining ila u. Nga sinna vawa nukujukiza ntibela Speed Express. Kwa nangu itu empoweringa. Ate show. No be nangu jinyumiru wa mungedi singo kwa nangu. Bela HK Media Hadija Chigozi subscribinga.